Awo olwatuuka, oh, once upon a time. Olugero lwe ŋŋenda okubanyumiza olwaleero lugamba nti ebirungi birekebwa. Embwa yava ku nseko. Munnange edda ennyo embwa eyo gy'olaba yali eyogera era ng'eseka. Naye ekyaleetera embwa obuzibu kwali kweraguza. Embwa etuusa ekiseera egenda ow'omusawo bagiragule ng'etuuka ng'egamba ah, njagala ntegeera ebinaabeerawo mu maaso eh, naabeera nkyali mulamu kwegamba okweraguza kwava dda eh, kati omusawo n'akwata mu bigali n'anyenyanyenyamu awo ensaasi n'agigamba ndabye ebiseera byo by'omu maaso tolyanga nseenene embwa negamba kweri eh, omusawo nagigamba tulyanga nseenene munnange embwa ng'etambula ng'eddayo waka enseenene nga zigwa enseenene nga zigwa enseenene nga zigwa naye nga embwa terya embwa nga yaviira ddala ku nseenene naye munnange lwali olwo embwa nga wayisewo ekiseera nagamba naye bannange eh, ono omusawo byandagula kweri bituufu nagamba ah, bagundagula gwali musango embwa ng'etandika kulya nseenene ekigambo bagundagula gwali musango kyekyasembayo kikyali ekigambo ekyasembayo okwogerwa embwa munange ne guno gujwa embwa tedangamu kwogera naye wabula ate embwa eseka obadde okimanyi nti embwa eseka we mubeera awo ate embwa mpulize kyova laba abeeru bazaagala nnyo embwa kisolo kiwulize nnyo we mubeera awo nga muli mu kunyumya ne mwogera ekigambo ekisesa embwa edduka nedda mabega w'ennyumba hmm? neseka nesekera eyo egamba hmm! negenda mabega w'ennyumba nesekera eyo munnange nange awo nalabira ng'embwa erekedde okwogera.